Mwasi bimutya banapaalo ba Afrika kansu bile maso ze bolonji program akezimbira te kapa kapto wano ku paalo ba Afrika nyongero kwajukiza ekibiina kyaffe ekyagali awamu wamu ne pata ya paalo ba Afrika nga 18 okomukaga 2022 okuyingira okwetabamu emitwalo 2 buli mutwe tugenda okutunuulira okufa kooranya katokungubaga wano ku paalo ba Afrika nga bw'eri enkola yaffe eya bulijjo naye tugenda okwogera kooranya okufa kwe naddala ebyabaddewo mwenna abasinga obungi bye mumanye okufa kooranya naddala wakati wa gavumenti eyo wakati n'abakulembeze ab'ennono ne bannayuganda ab'enjawulo okulowooza okufa kooranya Uganda ekuyigirako ki era Uganda yandikoze etya okwewala okusoomooza kweyiseemu ng'oranya afudde oranya bwe yafa twalaba ebintu bingi nnyo naffe bitugamba nti si kya buntu ne gwolowooza gavumenti yabikutte etya okubajjukiza ekibiina kyaffe ekyagali awamu paalo ba Afrika ayagala okumanya ebisingawo otuukirira chairman Mr. Muganga Fred owamu vice we Arona oba abayima Julie, Eddie, Ivan ne Josephine awamu n'akakiiko kagali awamu konna.